Nina munywanyi wange omu awangalira mu ggwanga lya America. Yaleka mutowe omu yekka wano mu ggwanga lya Uganda ne maama waabwe bombirini. Yakamala emyaka mu ggwanga lya America egikunukira okuwera 15. Naye nga tafunanga na biwandiiko, tamanyi na ddi lwagenda kukomawo mu ggwanga lino. Wabula buli lwatano lwabadde ng'afunawo oluvannyuma lw'okkiriyalinga bbiiru ye mu ggwanga lya America, ng'aluwono mutowe ali mu ggwanga lya Uganda. Nga mutowe, nga mukulu we amulagira n'amugamba nkuwadde obukadde buno 10 nyamba ogenda ogula ettaka egindi. Naye ng'ettaka jjukira, ono mutowe bw'aligula taligulira mannya g'ono mukulu we ali mu America, wabula aligulira mannya ge gennyini. N'atuuka tayimu ng'ettaka liguliddwa era liwedde nga weriri shuwaddiiru, n'amugamba agenda afune n'ekyapa era n'ekyapa akifunire mu mannya ge. Omwana ono kye yakola, yagenda olwamala okufuna ekyapa n'alimbalimba mukulu we nti baali badde batandikawo faamu ku ttaka eryo, ne mukulu we teyali mubi, n'atandika ng'okumuwanga kapito buli kumpi wiiki 2, kubanga omulimu gwakola gulabika buli wiiki 2 bamuwaayo akantu. Yatuuka time mukama n'amuyamba n'afuna ebiwandiiko omwaka oguwedde nga guggwako. N'agamba kakwate kubajjeko mu ggwanga lya Uganda alambule bulijjo bye bakola ne mutowe. Mutowe mu butamanya obungi teyamanya nti ebintu bye baali bamukolera byalinga bibye. Era mutowe yafuba nnyo okulaba nti akyuluppanya eyali alimbye mutowe nti bayingidde ente 6, ng'ekitufu kiri nti yayinawo ente 10. Ate nga n'ettaka lye yali amugambye nti lye baali bafunye erya faamu yali afunye kayiika kamu mu kifo kya yiika 5, nga bwe yali alambululidde mukulu we n'amugamba nti buli yiika yali ya 2,200,000. Ne yeyawula in short. N'olwekyo mukulu we bwe yatuuka okujja mu Uganda ku ntandikwa y'omwaka guno, yagenda okutuuka ng'ebyo byonna mutowe byabadde ng'amugamba tebiriiwo. Mukulu we yamugamba ekigambo kimu, n'otuuka n'okwebba gwe kennyini ne webba ne weeyawula, kubanga bino ebintu bulijjo mbikola nga ndi mu ggwanga erya America, nga tewali yadde n'obukakafu nti nkuwa olwataano oba 10. Era ebintu bino byonna by'obadde ogula obadde obiguliranga mannyago, akabonero akalaga obukakafu nti gwe nannyini bintu ebyo, naye n'otuuka n'okwebba. Kati tewali njawulo n'abayimbi ba ggwanga Uganda nti Mukama Katonda abagemulidde feva, n'ajjayo muyimbi munnaabwe Bobi Wine n'amusitula n'amufuula eky'omuwendo era n'amufuula empagi bonna kwe balinnyedde. Believe me, gavumenti yali terabamu bayimbi value era ng'ebayita badongo era ng'egamba nti abo tebalina makulu. Not until Kyagulanyi bwe yavaayo n'adifiitinga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu kalulu ka 2021, awo we baatandikira okulaba ne bagamba abayimbi b'amaanyi bwe bati. Omuyimbi mu kifo ky'okukwata muyimbi munne n'amutembeeta era n'amuwanika n'amuwaana, addi ddoona ly'ebbali, gwafudde priority, atamanyi nnaku na bizibu muyimbi by'ayitamu kuwandiika luyimba, kulutwala mu studio na kubunya luyimba olwo ku mikutu lubeerenga lubuna eri bannayuganda lufulume n'eggwanga Uganda lugende ewalala. Wabula addi ddoono muyimbi munne gwali mu kufutyanka era amekinga shuwa nti agwa bugwi olw'okubeera nti oli atali muyimbi amuwaddeyo kokkantu agudde mu kawaligo n'amuwa ekyojja mu miro, amuwadde nno mmeka obuwumbi 30, naye nga bagenda bugaba n'abayimbi bameka bali mu 10 n'okudda waggulu. Mu kugabana obuwumbi obwo aleka avudde ku ono agenda omuteera w'amateeka, nga ne baali bwafudde amateeka ago gagenda kugobererwa buli lwatano olunaavanga mu nnyimba lujuna abaana be lubeerera. Ye copyright law abayimbi gye batutta akabanga nga bayimba. Kyagulanyi gy'amanyi obulungi kubanga naye muyimbi munnaabwe, naye olwaleero bamuvuddemu bagenda ne Yoweri Kaguta Tibuhaburwa
kubanga abawaddeyo bilioni enkaga nga ku bilioni enkaga yakabawa ake kitundu tundu bino bya confirmingiddwa Eddie Kenzo mu interview gye yayogedde. Enaku tegenda tetugenda gamba I'll not tell you nti enaku ennuma ku mulundi guno nedda kubanga tewali kyennuma kuba abayimbi be betunda nga balaba beerabidde n'okwerabira nti amadaala ge balinnyiddeko olwaleero ekyagulanyi nti kyagulanyi oyo bw'anaagwa bagenda kubeera tebakyayina mulyo baali badde balwana nnyo okumukuumirawo nalabye ne kamiliyoni jjo ng'ayogera mu interview ya Balam era yayogedde ku NUP buli muntu yenna avaayo okwogera ayina okumakinga shuwa nga muyimbi nti ayogera ku kyagulanyi either mbubi oba mbulungi okola amawulire okwekuumirawo okumaintaininga ng'ali mu limelight kubanga omuyembe oguliko ebibala gwe bakanyugira enkonyogo kakati muddidde omuyembe gwammwe okuli ebibala ono kwatunuulira n'agamba nti omuyembe ogwo bagukanyugako enkonyogo kyaka gwe guliko ebibala nange kaŋŋendeyo kondabe bigenda kutuuka nga mmwe kennyini ebibala ebyo mwe mubyekubidde ne bigwa bumala okkuba ebibala n'omuti muguteme naye nga mwerabidde nti omuti ogwo gubaliisizza okumala akabanga akawera ekigenda okuddirira kigenda beera ki njala kubaluma kubanga mu budde bw'enjala omuti guli ogwavangako ebibala muliba mwagutema ekyagulanyi gw'omuyimbi ali eyampulira nga tonnaba ku meditatinga na kulowooza ku buwumbi 30 bw'abaweereddwa njagala weebuuze gavumenti eno yali ludda wa mu budde buli nga tewannavaayo muyimbi ayitimuka era yali takimanyi nti abayimbi mwe bali mu ggwanga gavumenti yali temanyi nti abayimbi baamaanyi lwaki mwenyoomerera ne mutuuka n'okwero walinga tu a point that mwina kutambulira ku ntoli ya munnabyabufuzi okufuna kyemulya kati n'okuyimba mugenda mukuvaako kubanga mwafunye obuwumbi we can imagine waje mugendo vera miaka 10 okuva kati nga copyright law teri affected atenga je mwefula nti je muyimbiride banga buliyo we likaguta tibu habura lwagwa mukawali gona kuwe kikumi kye obo oguliddwa obo wedde obato kyabanja Eddie Kenzo n'abalala abafunye obumbi obwa 30 mukimanye kuva leero nti ebya copyright law ya mwe muli mukulwanirira byagwereddemu obo obumbi era tewagenda kubeera yo copyright law wantu wonna. Naye ffe ekituleeta ennyiike kwe kubeera nti ate eddaala kwe muli nnyidde lye mwagala ate okukanyuga. Mugenda vva waggulu eyo mu kutuka ebigere. Mugenda kuwa matuka waggulu eyo mumenyeke ebigere kamiliyoni n'abalala. Biwamenyeke Nairobi byali bitono. Bebe kuru. Tola bantu wakaba bulumi bwa manda ge bakuba mu bigere naye okugulu okumenyefu nga kuluma kubanga baba bagenda nakujjako nga temunna bakola byonna byomukola mu meditating emu mugambe government yene etuwa kulwani eno government yaba wakulwa kyagulanyi ekyo kyo oba mwagala oba temwagala bwe kiri government yaba wakulwa kyagulanyi naye abayimbi mwekumye mu omuliro mwekumyemu ogutaka okulwanagana n'eddaala kwe mwali nnyira muli kanyuge nenga muli waggulu believe me mugenda kudda mumenyeka ebigere mbaagala nnyo abankuumira ntegedde ntegedde Sheikh Ashraf gwetambudde naye munoonyeko ku namba yo eri awo waggulu embeera ejja kubeera nga edda mu nteeko mubeere bulungi mbaagala nnyo mweraba.